sigali ya Uganda damuzi kuruno lisimbye n'enjala mutaka liganyo okwasanguza manyaga abalamuzi asatu mu ababiri abalondeddwa okuwulira emisango egy'ebyokulonda abagenda okuwerezebwa mu kkooti enkulu okwetooloola eggwanga lyonna. Akulira abalamuzi ba kkooti enkulu Dr. Flavian Zeja yayangiridde nti emisango 15 gye gyawaba okwetooloola eggwanga lino era nga gya kutandika okuwulirwa ku bbalaza ya sabbiiti ejja nga 16. Esige damuzi lisazeewo okusirikira amannya g'abalamuzi abo olw'okutya nti bannabyabufuzi abamu bayinza okukozesa okukusa obubaasa okubatuukako sinakindi abafere bayinza okukozesa omukisa guno okunyaga bannabyabufuzi nga babasuubiza okubatuusa ku balamuzi abo. Ku misango 15 egyawaabwa emisango 14 gyakuwakanya buwanguzi w'abaka ba paalamenti ate emirala 51 gyava ku kulonda okwa gavumenti ez'ebitundu. Esimbi akawumbi kamu n'obukadde 2 ze zigenda okusaasaanyizibwa mu kuwulira emisango egyo era emisango egyo girina kusonjolwa mu bbanga eritasukka nnaku 3 ng'etteeka bwe ligamba. Omwogezi w'essiga eddamuzi Jamson Karemani asinzidde ku Media Center mu Kampala n'agamba nti kkooti enkulu ey'embaale y'esinga okuba n'emisango emingi 31 era bagiwadde abalamuzi 6 kkooti y'ejjinja efunye abalamuzi 4 n'eyeruwera abalamuzi 4. Kkooti enkulu ye Fort Portal bagiwadde abalamuzi 3 Gulu bafunye omulamuzi omu, Kabale omu, Lira omu, Masaka 2, Masindi 2, Barara 2, Mukono omu ne Soroti 2. Wabula Karemani ategeezezza nti ku lunaku olusooka ku bbalaza nga 16 tewali kigenda kukolebwa abalamuzi bajja kuba batuuka butuusi ku kkooti ezo n'oluvannyuma bayiteyite mu misango egyo n'okulaga ennaku lwe ginaatandika okuwulirwa. Ejimu ku misango egy'enkizi egitunuuliddwa kuliko ogwa wamu na FDC Proskovya Knight Salam Musumba mwawakanyiza obuwanguzi bwa mu na NRM Rebecca Litwala Kadaga ku kifo ky'omubaka wa mbaka omukyalo wa disitulikiti y'e Kamuli. Ogwa wabwa Sulaiman Serwadda Kidandala nga wakanya obuyigirize bwa Muhammad Segirinya ku ky'omubaka wa Kawempe North wamu n'abantu abalala basatu abaaloopa Aida Elios Nantaba ku kifo ky'omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Kayunga n'emisango emirala. Bannayuganda abatasi bazikweya bawazawaze gavumenti ya Uganda ne bagikuba mu kkooti etawulula enkaayana mu buvanjuba bwa Afrika eyitibwa East African Court of Justice ng'abagivunaana okuggala amasinzizo nga mpaawo nsonga ya simba. Okusinziira ku kiwandiiko CBS FM kyerabyeko, ssaabawuliriza wa gavumenti ya Uganda aweereddwa ennaku 45 okubaako kyayanukula ku musango ogwo. Bannayuganda abaloopye kuliko Pastor Jack Abalo owa Reigning Life Ministries wamu ne munnamateeka Abubeka Matanda n'omukyalo omulala Josephine Namukisa. Bano mu mpaba yaabwe balumiriza nti kya buswavu nnyo gavumenti okuggulawo ebifo nga ssemaduuka, obutale, ebizimbe by'obusuubuzi n'ebirala kyokka ebifo ebiteekateeka era ebiteeketeeke ng'amasinzizo n'ebisigalayo ku muggalo. Balumiriza nti ekiriwo kaakano kifaananira ddala okujja ku bantu eddembe lyabwe ery'okusinza era kye kivuddeko n'obugwenyufu okweyongera. Amasinzizo tukimanyi nti bye bimu ku bifo ebisinga okubeera organized oba awali obulambulukufu n'obukulembeze obulungi. Kati nga nze omusiraamu mu muzikiti tubeera n'obuyonjo obw'ekika ekya waggulu, tugoberera omukulembeze waffe mu muzikiti ky'atugamba era kyangu nnyo okutuukiriza standard operating procedures ezaateekebwawo mu muzikiti. Ne tutategeera lwaki olaba nti baggulawo akatale ate ne bakugamba nti amasinzizo tegasobola kuggulawo. Embeera eyo evaamu ebintu bingi, mental health, obwongo, singa waliyo abantu abalala abalina ebizibu eby'enjawulo nga okuddaabirizibwa okw'omwoyo nga bakujja mu kkanisa oba emizikiti oba awantu wonna wala we bagenda. Abaka baffe ab'omu paalamenti babakkiriza okukuŋŋaana, bo bali 5 naye ffe bagambye nti nno ate tusaanidde balinga babakkiriza okubeera 5 baagala kulemesa kkanisa kukubaawo oba ddala tebakirowoozezzaako bulungi. Bano mu musango gwe bawaabye bawakanyizza era bawakanyizza ddala ekiragiro kya gavumenti ekiri eri amasinzizo okuteekerateekera okusinza ku mitimbagano nga bagamba nti amayingu ga intaneeti mu Uganda gaakuwala mpira nsozi ate nga ne data waakaweereege. Paalamenti ya Uganda iwadde kampuni ya Roko Construction nsalesale wa myezi 6 gyokka okumaliriza ekizimbe kya paalamenti ekyatandikibwako mu mwaka 2017. Olwalira amyuka sipiika wa paalamenti Anita Among alambudde ekizimbe ekyo okulaba omulimu we gutuuse ng'omulimu ogw'okuzimba ekizimbe ekyo gwali gwayimirira era nga kyategeerekeka nti kampuni ya Roko Construction yali yafunamu ebizibu mu by'ensimbi.
wabadde wone byogerwa anti kampuni ya Roko ejibweko contract yewe kampuni endala esobola okumaliriza ekizimbe ekyo ekyali ekyalina okugwa mu mwaka 2022 wabula Chris Obore omwogezi wa parliament agambye nti kikanyiziddwako nti contract tesazibwamu kampuni ya Roko tesazibwamu era esigaza omulimu ogwo ne bagiwa ebbanga lya myezi mukaaga okumaliriza omulimu ogwo. Roko is still the contractor. They expressed that they had challenges and requested the parliament to give them a little time, and parliament gave them 6 months to show what they can do. Olukiiko lwali lufuga parliament yekumirwayisa okuzimba ekizimbe kino ekyalina okubaako ekifo awateesezebwa ekituuza ababaka ba parliament lukaaga ne woofiisi z'ababaka okumalawo ekyokupangisiza ababaka woofiisi ebweru wa parliament yeggwanga. Parliament ya kusasanya ensimbi obumbi obusukka mu 18 okupangisiza ababaka ba parliament woofiisi olw'okubulwa ekizimbe kino olw'okubulwa ekizimbe bayinza okukolera emirimu gyabwe ng'ekizimbe kyabwe tekinnaggwa. Abatuuze abasukka mu 10 mu town council y'Empigi mu district y'Empigi bakusula mu byangaala enkuba ebadde mu kibuyaga n'omuzira ogw'amaanyi birese ennyumba eziwerako zoononeddwa n'ebintu eby'omuwendo. Omusasi waffe Patrick Serugo. Enkuba eyo esinze kukosa abatuuze bakubyala okuli Kalagala ne Kavuga mu town council y'Empigi era ennyumba ezisukka 20 zitikuseeko obusolya n'endala ne zigwira ddala nga emmere y'abatuuze kumpi yonna eweddewo emiti gy'amasannyalaze gigudde n'ebintu ebirala bingi byonoonese. Abamu ku batuuze b'e Kalagala Mpigi abakoseddwa bategeeza CBS nti baludde okulaba ku kibuyaga ngoye abakosezza ne bategeeza nti enkuba ebadde maze ekiseera kiwanvu nga tetonnya mu kitundu kyabwe. Omukiise wa town council ey'Empigi ku lukiiko lwa district Bukenya Musa agambye nti abatuuze b'ekitundu ekyo bagenda kubonaabona nnyo singa tebafuna buyambi kuva mu bazira kisa. Tufunye kikanga wawo mu kisumu kyaffe tebayita Kalagala enkuba etonnye ku 8:09 erese abantu bakawasoba mu 12 tebana bagenda kwegeka luba era abantu 6 kibaba tutte ku dabo kiwanga embeera yaabwe si nnungi naye tusaba Katonda abenga abasituusa ate tumwebaza okuba nti wali muntu afudde naye abantu baffe bonna embeera bayisizza bubi nsaba gavumenti naye yandita ensawo yaffe y'ebigwa bitalaze ejja eyamba abantu baffe Empigi nensaba ministre y'ebigwa bitalaze ejja etuyambe nsaba polisi yetu yambe kwesifirike kuba abantu bajja kujja beyambisa omukisa guno kubanga babba ebintu by'abantu baffe aye nensaba abakulembeze bannange omubaka omukyalo wa district n'omubaka wa Mawokota North n'emmeeya wa Mpigi town council ntendere wa district mujje mulabe embeera abantu baffe gye balimu. Yemmeeya wa town council y'Empigi David Mutebi Mutex asabye abaka ba paalamenti abava mu district y'Empigi nti basakire abatuuze obuyambi. Kwa CBS nze Patrick Serugo. Abantu bana abasimbiddwa mu kkooti ya Buganda Road mu Kampala ne basomerwa emisango egyekuusa ku kunyaka ensimbi okuva ku simu z'abantu abakozesa omukutu gwa Airtel Money. Abasibe bano kuliko Alex Kalema eyeyita mu Amerika, Eddie Katumba, Hassan Sekabira, Bashiru Kigozi ne Geoffrey Sebisubi nga bonna batuuze mu Namasuba Kikajjo mu disitulikiti ye Wakiso. Kooti ekitegeddeko nti bano n'abalala bakyalira ku nsiko baakozesa olukujjukujju ne basika ensimbi eziwera obukadde 9 ku simu z'abantu okuli eya Salimu Serujja gye babbako ensimbi obukadde 5, Nora Ajaro gwe babbako obukadde 43, Emmanuel Munyaneza bamubbako ensimbi 50,000 n'abalala. Abakwate baasangibwa n'essimu 9 ne layini zaamu nga zaawandisibwa mu mannya g'abantu bennyini bye bazibbako. Obujulizi mu kkooti bulaze nti olukwe lw'okubba ensimbi lwali luwanvu nnyo nga gwe bannabba basooka kumusindikira obubaka nga mulimu n'ennamba enneekusifu kkoodi oluvannyuma ne bamukubira nga bamutegeeza nti bakozi mu kampuni ya Airtel n'abasomera kkoodi ebatuusa obulungi ku akawunti y'omuntu oyo eya mobile money. Bano emisango gino bagyegaanye ne basindikibwa ku alimanda mu kkomera ekitalya okutuuka nga 25 omwezi guno. Abdul Salam Waiswa, omuwaabi w'ekitongole ekifuga ebyempuliziganya mu ggwanga ekya UCC, alabudde bannayuganda ku kumala gagabira buli muntu ebikwata ku akawunti zaabwe n'asaba n'abazadde batuuse abaana kubanga obunyazi obw'engeri eno obukolebwa abavubuka embulakalevu. Be careful not to share your passwords even if anybody calls you from UCC, from Airtel, from MTN. Do not give them your passwords, for those passwords are private. But also too, as parents and as a country, we should guide our young sons and daughters to desist from participating in these fraudulent activities, because many of these are young people between the ages of 20 to 25.
for them to be remanded to prison. And also, if they are found guilty, some of these offenses, somebody could be sentenced to up to 15 years in prison. So we call upon parents, caretakers, but also the young people to use their IT knowledge for development as opposed to committing crimes. Manya obuvuno obuddo obwe dembelyo tonyigirizibwa dembelyo eriyo obwebang singa mukola endagaano nga mulimu ennyingo ey'okutabagana tokirizibwa kugenda mu kkooti nga temusoose kugezaako kutabagana nga munnamateeka Erias Luyimba Zinalukoola bw'annyonnyola. Endagaano mu buwandiike gamba ng'ey'obuguzi ne bassaamu akawaayiro nti endolooto zonna eziriva mu ndagaano eyo singa zirimala ne zijja, ensonga ezo zirimala kutuulwamu mu ngeri ya bwasseruganda gamba okutabagana. Gwe ne kakutanda ng'omu amenye endagaano n'ogenda butereevu mu kkooti nga temumaze kuyita mu mbeera ya kutabagana, kkooti erina ebbeetu okugoba omusango ogwo oguba guleeteddwa olw'okubanga olwo oluuyi olwaleeta omusango terwamala kuyita mu mbeera ya kutabagana. Abalunnyanja 36 bannansi ba Congo Kinshasa abaakwatibwa olw'okwesolosa ennyanja Edward wano mu Uganda batikiddwa ne bazibwayo okwabobwe. Eggye lya UPDF erirwanyisa envuba enkyamu ku nnyanja lye lyakwata abavubi abo wakati w'omwezi ogw'okusatu n'ogw'omukaaga omwaka guno mu disitulikiti y'e Kasese. Major General Dick Olum nga mukungu ku kitebe kya Uganda mu kibuga Kinshasa agambye nti abalunnyanja abo tebalina kiwandiiko kyonna kiboogerako baayitira mu buwunjuwunju okutuuka mu Uganda nga bakozesa omukisa gw'abebyokwerinda abaali balagayizza ku nsalo. The Ugandan government has got a well spelled out procedures of operations on the water body. We have a well spelled out mechanism. We have the marine fisheries. We have the police marine, all entailed on the water. Somehow, our brothers, the other side, have a different way which is not related to ours. I may not say they don't have any system, but at least there is a difference of how they handle their situation, which is very different from ours. John Bosco Kananura, meya wa Kabuga akekatwe kabatoro mu district ye Kasese agambye nti abavubi be Congo bafuukira ddala kyambika mu kitundu ekyo, enfunda nyingi bakwata bannayuganda ne babajjako amaato gaabwe n'ebirala naye ng'okubinunula olina kusasulayo kantanyi. Omubaka wa gavumenti ye Kasese Joy Walusimbi agambye nti ab'ebyokwerinda bongedde okumyumyula ebyokwerinda ku nsalo okunyweza obutebenkevu mu Kasese. Abakulembeze bavubuka mu kitundu ekya Makindye East mu Kampala balumiriza abakulembeze ba sako ya Emyoga mu constituency eno olw'okwekobaana n'ab'ebyokwerinda ne babalyako ensimbi z'emyoga ezasindikibwa gavumenti okubbulula abavubuka. Bano bavudde miruka 8 egikola constituency eno ey'e Makindye East era basinzidde mu nsinkano n'omubaka wa paalamenti w'ekitundu kino Derrick Nyeko ku mulimu abaka ba paalamenti gwe baliko ogw'okunoonyereza ku nkozesa y'ensimbi ez'emyoga. Pius Rwegaba amyuka ssente w'avubuka mu luka gw'eggaba wamu ne LVC Kalisa amyuka ssente w'avubuka mu division y'e Makindye balumiriza ssente be wasako yaabwe okwasindikibwa ensimbi yasindikirwa ensimbi obukadde 30 ze baalina okufuna era ze balina okwewolako bonna beekulaakulanye ategere ssente k'erinnya limu erya Semata nti yeekobaana ensimbi ezo ne bazirya. Balumiriza nti Semata ono ensimbi yasalawaze wole yasala waziwole abantu baayagadde abatali mu bibiina ebyewandiisa nga buli wiiki abayazaagalako amagoba ng'omuntu bonna bakumira mu nzikiza. Tebasobola kuaccessinga ssente, abaana baagala kusavinga naye ate obukulembeze bo buvudde ku principal ebibiina okukola ate bukola bintu birala. Principal ey'okubanga baana basavinga ate nga babulowinga kuba tewaliwo kirya information yonna oba tewaliwo nnambika yonna yonna. Ssente ezo yatuula ne bassentebe abeemiruka bakama baffe bone bakozesa obukumpanyi obwabwe balabe engeri gye bayinza okwesanyusaamu nga bobokka naddala nga tugenda mu muggalo guno ogw'okubiri. Abali mu association zezo batubuuza akana n'akataano emyoga sente zaffe z'abakulembeze zituse ku kite tulina asa zaakubaddamu. Ronald Byakatonda amyuka ssente bw'avubuka mu luka gw'ekibuli alumiriza abakulembeze ba saka eno okwekubaana n'ab'ebyokwerinda mu Makindye ne bakozesa ensimbi zino nga bwe baagala. Honalebo ebintu by'abavubuka obibaddemu, you know what it means, ekintu wekikwatagana ku ssente eyo waggulu, the way the people react baba baagalako ki omutemwa. So bano abantu betulumba, the likes of DSOs, RCCs, DPCs, bano abantu bali armed kyenyinza okukozesa oso to assurance nti we are going to be protected. Buli sente efuluma bamanya ate basooka n'akutuula
nebamanya badisozi tuba wadde katife tugenda funa wezite milioni emune chitundu za finga fe. Ombaka Derrick Nyeko asabye abavubuka bano obutati akwatula abantu abali ensimbi zaabwe kubanga ensimbi ezaabwe lankanyizibwa zaabwe abawi b'omusolo. Mwogere issues zammwe nga temuli mukola ki? Kubanga obuyinza weebuli tetwetaagana kulwanagana kusika miki miguwa. Tusobola okukolesa eddoboozi lyaffe lino mu bulambulukufu kasita tubanga bye twogera nabyo weebiri. Waliwo abamu abanyigirizibwa ne basalawo okukola ki? Okusirika. Okwogera ddembe lyo. Abantu bano be mwogeddeko kubanga sagala sala gwa kawala nasuulidde gwa kalenzi era sagala kutwala ripoti etajjudde tugenda tegeka olukiiko nabo naye olwokubanga nti amaloboozi gammwe gayiseemu olwedde nja kubasaba nammwe mubeere mu lukiiko olwo. Yese mata ayogerwako kyabbasabwe mutuukiridde ku nsonga eno ebyogeddwa avubuka byonna abisambaze ng'agamba nti bamuwaayiriza kubanga ensimbi abavubuka baali baagala kuzeegabanya ate nga sigwe gwali omulamwa gwazo. Buli muntu yenna akole ssente z'emyoga kye zigamba okukola ajja kufuna looni naye teri muntu ajja kufuna ssente ya kugaba nkikwata ogenda olye from me no. Ekintu ekyogerwa nga kituufu kijja ne evidence twadecide nga tetujja kugendera ku bigambo. Whoever feels like want to talk, let him talk. Aba feeling that they will work, fight and work, let's work. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama. Timu ya Uganda yavuganyiza mizannyo gy'Olympics egyabadde mu kibuga Tokyo ekya Japan ekomye olwaliro wakati mu kuyisa ebivvulu mu kimpowooze olw'obuwanguzi obwatuukiddwako mu mpaka ezo. Timu enetuse ku kisaawe Entebbe kusaba musanvu ezemisana mu nyonyi ya Emirates era yaniriziddwa Minisita omubeezi w'amatendekero aga waggulu Dr. John Chrysostom Muyingo. Timu eno okuva e Japan ekulembeddwamu Minisita omubeezi w'ebyemizannyo Hamson Obua nga okuva ku kisaawe Entebbe abazannyi bazze bawuubira ku bannayuganda okutuuka e Kampala. Abazannyi bonna abatuukidde ku kisaawe kya Mefuga Ikololo gye bakebereddwa COVID-19 nga beeteekerateekera omukolo ogw'olunaku lw'enkya era okugenda okubeera Ikololo kubagenda okusisinkanira omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni ne minisita w'ebyenjigiriza era muko omukulembeze w'eggwanga Janet Kataha Museveni okubakulisa obuwanguzi bwe batuuseeko. Uganda mu mpaka z'Olympics yawangudde emidaali ena ekibadde kitabangawo obukyanga mizannyo gino gitandika era gyonna gyawanguddwa baddusi. Joshua Cheptegei yawangulidde Uganda emidaali ebiri okuli ogwa zaabu gwe yafunye mu mpaka za mita 15 n'omudaali gwa feeza mu mpaka za mita 1,000. Peruth Chemutai yawangulidde Uganda omudaali gwa zaabu mu mpaka za mita 13 eza steeplechase ate nga Jacob Chipulimo yawangudde omudaali ogw'ekikomo mu mpaka za mita 1,000. Uganda mu mpaka zino yatwala abazannyi 25 okuli abakubi b'ebikonde 3, abawuzi 2, omukubi w'enkasi 1 n'abaddusi 19. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Abadde gavana w'ekibuga New York eky'Amerika Andrew Cuomo alekulidde obukulu obwo olw'alipoota eyafulumiziddwa ng'eraga nti mu kukabasanya bakazi yeefuddemu. Okunoonyereza okwakoleddwa woofiisi ya ssaabawolereza wa gavumenti ow'essaza New York ery'Amerika kwalaze nti mwami Cuomo w'emyaka 63 yakabasanya abakyala 11 omwali abakozi mu kitongole mwali n'abakozi mu ssaza eryo wadde nga ye byonna abyegaana. Emitawana gya Cuomo gyatandika mu mwaka ogwedde 2022. Abakyala bawerako we bajja mu lujjudde ne bategeeza ensi nti omwami oyo yabakabasanya era ne basaba anoonyerezebweko mu bwangu nnyo. Musajja mukulu ono ategeezezza nti asaze wadde ebbali era atagenda kuddamu kuvuganya ku kifo kyonna eky'obukulembeze mu ggwanga eryo ng'agamba nti emisango egimujweteekeddwako gigendereddwamu kumwonoonera linnya era ekisingako kwe kulekulira n'ate obuyinza nga bukyali. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gagano. Mu mawulire ag'empona omwana agambibwa nti yakyasinze okuzaalibwa nga mutono nnyo mu nsi yonna kyadde akyasiibuddwa okuva mu ddwaliro gy'abadde okuva lwe yazaalibwa oluvannyuma lw'emyezi 13. Mu mwezi ogw'omukaaga omwaka oguwedde Singapore yawaawaala omwana ono okwekiyunzwa bwe yazaalibwa nga yenkanira ddala apo zino zemulya. Omwana ono yazaalibwa nga wa myezi 5 gyokka. Yali aweza obuwanvu bwa sentimita 2.4 nga azitowa gramuzi 212 kyekitundu kimu kyakuna ku kire namba. Abasawo mu National University Hospital e Singapore bajjanjabye omwana ono okumufiirako bagenze okumusibula nga azitowa kiro 6 n'obutundu 3. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze.
Esigali ya Uganda damuzi kuruno olisimbye n'enjala mutaka aliganya okwasanguza amannya g'abalamuzi 32 abalondeddwa okuwulira emisango egy'okulonda nga bano be balamuzi bagenda okuweerezebwa mu kkooti enkulu mu bitundu by'eggwanga byonna. Bannayuganda abatasibazi kweyi abawazewaze gavumenti ya Uganda bajitutte mu kkooti etawulula enkaana mawanga ga Africa ga East Africa bagivunaana okuggala amasinzizo nga mpaawo nsonga ya simba. Parliamenti wadde kampuni ya Local Construction insalisali wa miezi mukaga choka okumaliriza ekizimbe kya parliamenti ekyatandikibwa mu 2017. Ebweru w'eggwanga abadde gavana West Southern New York eri America Andrew Cuomo alikulidde obukulu obwo olwa lipoota yafulumiziddwa ng'eraga nti omukulu oyo mu kukabasanya abakyala yeefuddemo era ono ategeezezza ye nti gino emisango bamugiweteseeko migiweteke okumwonoonera erinnya. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwegatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.